Abasilamu bakungande maka ga Sheikh Ali Mundu ku kyalo de Kabusa isangiwa mugombole bakise buyikwe muno ya president w'ekibiina kya Twalika nga bano be basilamu abakkiriza mu kusoma mauledi mu mawanga g'obuvanjuba bwa Africa. Haji Moses Chikungu nga imyuka wa sente wa NRM Mugwanga ananyeza abantu amale biseera nga bagala okunyeenya entebe za bannaabwe n'abuuza lwaki bo tebabeera na zaabwe era n'agamba nti ono ye kanaawuzalawo ebizibu byonna ebiri mu bukulembeze. Ekisinza okuleeta obuzibu mu nsi muno bwe ddiini y'obuyisiraamu ne mukwata omuntu batukutunuulira ntebe za bannaabwe batekola zaabwe. Asimya Limundu ne abenzikiza ya Twalika nti bano gavumenti tebalinako mutawaana gwonna kubanga nabo tebagirinako buzibu bwonna. Mu mazima mutereevu timwina fitina timwina asalwa timwina gutya timulya mannamwekwe. Yes, Prime Mufti Zubayo Kayongo asabye abasiraamu okweyongera okusoma mu kifo ky'okulowooza nti ebibamanyi ebisembayo n'agamba nti bino bibakuumira mabega. Gw'oyinza okulaba ng'olaba omusiraamu ng'osomye nage naye wakoze eki mu kusoma kwo. Asabye abasiraamu ng'ekiseera kituuse obutalonda bakiise bagenda kujja mu bifo olw'obuyigirize n'abalawula ne ku njawukana n'ensaalwa essira balimalire mu kuyiga eddiini yaabwe. Bakubiriza mubeere mu by'obufuzi mubibeerere mu ddala naye nga temukozesa kajanja na kuteeka muntu mu kifo ng'ate omanyi nti talina bisaanyizo. Omulangira Kalifani Kakungulu naye akubiriza abasiraamu okusomesa abaana baabwe ate babasseemu omutima ogujumbira mauledi nti kubasinga abakulu abazisoma balivaawo ate ani anaasoma ezinaddawo. Meseji eyo tuleme okugyogerako obwogezi tulabe nga abantu tubasomesa obusiraamu bwe tunaaba nga tetukoze bino byonna bye tugenda okukola oboolyawo mu myaka etaano oba kkumi oba abiri mujja kwesanga nga tebijja kubeerawo. Omukyala Kalifat Rehema Ssebuuma ayimbye kaswida esudde buli abadde ku mukolo bw'akulembeddemu oluyimba olukutte abasiraamu omubabiro ne batandika okumiyira ensimbi.